Mpulira bulungi nnyo ate neebaza abantu bonna okumwagala naye nemwebaza okwagala ku bantu okolagana n'abantu beebale nnyo tebakoowa bongere okujja nammwe bannamawulire mbeebaza timwebale kumutumbula ebyo byebyange mwebale nnyo mwebalire ddala wamulabirawo nga muto yali akulaga nti anayimba kubanga yali ayimba ku ssomero engeri yagendanga nnyo ne mu kyaki n'ayimba ne mumuyambako tumule kitone ebyange byebyo bikomyawo baagala omanya kingsayani kumkusaidi bannamawulire mwebale nnyo mwebale kubakumbula mwebale kutumbula bayimbi ba Uganda moya kubaka kwaba badde bagamba nti no tasobola kikola obubaka mbuwa yebale nnyo yebale kukolagana n'abantu yebale kukolagana n'abantu yebale kwagala bantu babadde bamusawa nsinga mwogerako ebigambo mbu anywa enjaga n'ebirala byonna sibimanyi nze ku lwange sibimanyi sibiwulira nze kale mbebaziza mwebale nnyo mubeere bulungi bampita Dalawusi Kaweesi salaamu obulamu bulungi weba tusalira omuyimbi owakabi kingsa mukama yateekateeka byonna olabye otya nga bantu bajjudde wano owulidde ssanyu lingi nnyo era neebaza omutonzi atusobozesa okutuuka ku kino yakula muyimbi yakula ayimba okuyimba kitone era ne masomero gyazasomera abadde muyimbi mulungi waliwo bwe yalwalira abantu ne bamwogerako ebigambo byali bitya butamanya bw'abantu teri mulamu atalwala ebigambo ebyogerwa ku mutabani we bikuyisa bitya nga bagamba anywa enjaga bikuyisa bitya nga bikwasa obutonzi byonna byonna bebamanyi omuwawuba kati omwana wo kubaza ayimba bulungi obubaka bwe muwa ayongere okwebaza omutonzi eyamubundugulako ekitone ekirungi eki namufuula kyali abantu b'okukyalo basse ne bakuwagira owulira ssanyu lingi nnyo era neebaza Katonda buli omu wajje omukama amugize biseera katugamba Saha wamukulisa nnyo mu ddiini nnyo kubanga Katonda ye yantonda nina okumwagala buli kadde mugize ekitinga n'ettendo kubanga byonna yabifuula kye biri obwo buyinza bwa Katonda si bwange omukama bw'aba ayagadde ajja mufuula kyasingira ddala okwagala abe kayimba ki akasinga okunyumira akakisa zonna zinyumira zonna zinyumira abantu bonna abazze mu KIvulu ne batuwagira beebazanise kwebaza yenna era nsaba omukama Katonda buli omu wajje amuddizeewo omuseera abakulembedde nga baleeta era abazzeeyo mirembe